It is the final channel, Be in the Know. Dr. Jose Chameleone, yasi sinkanye no mukulu, Elias Lukwago, banobo mbi, gabafu ganya kuchifoche walodi meya Kampala, mkaluru kanakaliwo aka 2021. Elias Lukwago, gunogwe mulundi gwa soso kubera anga dala kampeini azitwala siriasi, oliva njimaruwa kubera anga Dr. Jose Chameleone, yaja mchintu chino. Ndoza kanakaluru kari wakati wabantu babiri, Dr. Jose Chameleone, ne Elias Lukwago. Besinkanye e Kosovo. Buli omu yabadde ku kampeini ze nebegwako abanne basakanya Chameleone agamba yeye road mayor alese solution. Elias Lukwago akyali ku lulu bayiro oba lulu ovulo. Akyali ku byamateeka. Chameleone agamba yeye road mayor wa solutions okuyonja ekibuga Kampala okutereza emyala n'okusakira banna Kampala. Jukira Chameleone ndoza yomu kubayimbi abakyasinze okubera very famous okuvaano mu Uganda. Nga wano ogase kubantu nga ba legends bafire bongo le rutaya bani. Bakenzo bani abo. Chameleone ali mu lubworo olw'okubeera waggulu wali. Ayimbidde emyaka abiri nga abantu bamuwagira. Abiri n'omusobyo nga abantu bamuwagira. So ndowooza ku mulundi guno. Wabazze n'agamba mwe mwena mumpagidde mu music okuveeka wempe paka kati wano wendi. Paka we nafoka champion. Kitiisaamu omuntu gwe wadde waweera ssente okumulaba wajja okusaba akalulu ng'ateko kabwerere oyinza okutyamu so ndowooza y'ensonga lwaki road mayor ku luno akalulu kano akatutte mu ngeri eri serious. Yabadde n'omukyala Stella, Dr. Stella Nyanzi nga ndowooza banoonya akalulu mpolampola. Nalabye akatambi kano kwe kwogerako ne Chameleone ne mubuuza kiki ekyabaddewo kyazze kitya okubeera ng'abantu basi sinkana nga abate electoral commission buli omwe mwa map ye. Nagamba mbu ye yabadde mu lubaga omwo ng'akola ebintu bye anoonya akalulu ke mpolampola. Teyategedde naye road mayor gye yavudde okumukiika emmotoka ne bagamba kale kazaabike abawagizi ku side zombi ne bawaga. Naye nga omuntu nina ka video Chameleone akulaga nti no yabadde n'abantu nga bamuwagira nnyo okusingako Lukwago era Lukwago bamulaga ali mu ka video nga yeebuuza kiki ekigenda maaso. Omulodi wali oba omulodi bamujeewo okulonda kuko Dr. Jose Chameleone oba omwagala akalulu kamuwe Elias Lukwago oba omwagala nawe akalulu kamuwe naye ono bamuyise Mr. Solutions ndowooza musobola okunoonya solution. Eyo ye ndaba yange ebintu musobola okugezesaako ku solutions ne tulabamu lulu ovulo nayo tugigezezaako naye kyakiseera okugezaako ku Dr. Jose Chameleone. Tulabe, tugezeko koku solutions tulabe. Bana Kampala ndoza, echo mchitegede. Mkwe yongerayo maso, Chameleone ya gamba, achari wa people power. Nga mbade nawe nonya, Chameleone ono, nga ndabi akatambi kali. Na gamba, Chameleone ye, achari wa people power. Mwenye nyala ye, baby, ntu, bweti weri. Ya gamba, teyafuna card. Na ye, aliwa people power. Nga wono sanga, omukadulichi. Obanga taina sapule mchacho, uwa mkatuli chinga simu batizi. Government ya abantu yeja. Na hii government ya kendo kujajo ya gambia ya abantu. Taina kwe ya wakadi. Mukama wange. Kwanga kwete ya kuwa kadi. Mukama wange ulugendo wa ndo za tuwalete giliza bulunji. Mwena jia mubiyo ufuzi buno. Natandiki ya Democratic Party. HB na achange. Mwena fwa. Echobu jajange. Elana lima yitu mwena yitu na agendo toka anu ngangkute nkumbi. Na hii Muganda ngechagula. Mwena tandiki HB na achange National Unity Platform. Nenda bango tuwa tuga samanyi kuruda luli ate tuga mamanyi okusinga ko. Era ningena mwenye upi. Mukama wange katuna ina wagira ebintu. Samanya nange tindiye simba wanga nesimbido nga independent candidate. Nchali mnachibina wa National Unity Platform. Na yebi gede doa byange. Bia kubula Kampala. Bia kuteka u solutions. So watibaba kwa kadi. Uchali wa NUP. Tosanga koko mtu mchachi nga tabatizi wanga. Tosanga koko mtu mchachi nga tabatizi wanga. So mkama wange bigendererwa bibisinga obuki obuteza gwe bagano kubatiza nayo saba mwendi sebu tata. Okay Chameleone sebo awabakubye je mukweyongera yo komaso Rema alumbidwa ba social media inirozi nga bagamba Rema oyinza otya dokita waffe tetumulabanga konga yamba de gandu le lijanjaba neji jatifyanga omuzinyi saka chumbali nga abantu balina senyigo mukambwe. Dokita ya wera kodi mufamasi. Dokita anga dokita Jose Chameleone. Eno story ya wa dokita. O wa dokito.
Waliwa watu nulida comments ku Facebook no gamba na yawa na Uganda tewa today. Hii, sewa bandu wakami, ono dokita, nga dokita Jose Chameleon, ono dokita we njini njini, ayino kuwa mfama simumaruwa ilo okujanja wabana. Simanyi, doi mandoza jakufuno obudda wakami, na yenga sebo, dokita yawa deye kone demuko kukachumbari, hii, alabi kanawa renzori, hii, ndoza story yo. Okujongera ko, ekisi wa dokita Hamuza inayesebo ya chade ya koze introduction imuji kilo yomwana mwala obu dimpo ya chade ilaba ntunewa gambo wai akwate mpole atuka wala alia liyama nyi ngabama zo kukuchia wokule kawo newa gamba vera wo olifuna yo omuntu bama zo gamba anti dimpo zote zili imu patute mwana mwala rema na yene ekisi na ye ya tambula mu ilando za introduction ye mujiraba ebifananyi mubiraba byebyo ee wabade omanyi kati nagambi wai kanonye kuba social media inirozi tulabe kye kigenda maso na yenyongero kujukiza kasoke kwe ka video kan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abenziki sendala mukama afi ebasibwe akulumisi kwawe bwekitiibwa amanya nedobozi mpitibwa kwinejanati nga bulijjo tubebaza okulikinga okusubscribinga okomentinga ebintu byaffe byetuteekayo wano ku Da Final Channel netubasaba nate mweyongere okulikinga okusubscribinga amu nokomentinga ku channel yaffe eno Da Final Channel bingi bitubaletera ebintu giriza ebisomesa amawulire gonna tumalage kenenya netuga kakasa netuga kuletera mu butufu bwago mu bujuvu bwago oina kyotamanyi oina omuserebwo ngoyagala okumanyako byonna tubikuletera ngate tubikakasiza jembudde weyena obutakulekerayo biki byafunye yatandika atya byonna tubikuletera buzibu kibwasanze byonna wano bisangawo ebyobufuzi byonna mu bujjuvu bwabyo tubikuletera nga tetulina kye tukulekedde ogwekola ekintu kimu subscribe Da Final Channel ate bw'omala okulaba okomentinge n'okulikinga olikinge kubanga biyigiriza ate nga bisanyusa ntwala omukisa guno okutumirako abantu bange bano wamanga hawa mukomani mutumidde konti mwagala nnyo mwagaliza birungi byerere suma ya shimi kwagala nnyo kipenzi kwagaliza birungi byerere kingi ashirafu kwagala nnyo mukwano kutumiddeko yonna gyoli nti webale gyotusake engalo nti nsiima byonna byokola baganda bange mwennamba tumiddeko mama napijawo embirizi nkutumiddeko kyala matovu emagando kwagala nnyo mukwano sinawe sikwerabidde nentumirako mikwano gyange gyonna sisobola kubamenya kinnoomu nti mbagala nnyo abaana bange mwenna batumiddeko nti mbagala nnyo nentumirako ne abanjagala n'abatanjagala mwenna nti nze mbatumiddeko sibaleseeyo mbagayisa omwaka omupya omulungi awamu ne guno omukadde nsaba mukama agubayiseemu mweyongere okusubscribinga awamu n'okomentinga ku Da Final Channel. Nyongera kujukiza gwe wenna ali eyo nti ebiseera bino byetulimu bya campaign. Wuliriza ensonga wadde oba wasalawo dda nyongera okujukiza nti nno akaluluko ge maanyi go. Akaluluko ky'ekyokulwanyisa kyokka ky'olina mu mulundi guno. Mulundi guno oba mu kalulu konna akabeerawo. Tufube nnyo okulaba nga akalulu ako tofaga kasuula tofaga kalonda tunula ogambe emyaka etaano emabega nalonda akalulu kikye nafunamu obulamu bwange bwakyuka butya togulwa busente wuliriza ebirowoozo omanye ddala ki ekyokkola akalulu ko ge maanyi go mu kiseera kino ekyokulonda ne ŋŋamba gwe nalina ka video osobola okukaweereza ku nnamba eyo gy'olaba ku flyer ya Happy Faces Give a Smile Project nagambye project eyo nakyagitaddeko ku pending tulabe ennaku enkulu zino nga ziwedde ennamba eyo gy'olaba eya WhatsApp eyo 0705880752 gy'oba oyitako okubeera nga oweereza ka video ko nja kuba nkateeka ku platform eno ya Da Final Channel loza sijja sukawo wano we naaba nkyalinayo obudde engeri gye tukola eddakiika 10 naaba kuba mu karaga paka eddakiika 10 ezo zinawera it is the Final Channel being the no I'm out.